yebazibwe atwagala, yebazibwe atulabirira, akikola erudde eno n'akikola n'erudde eyo, yebazibwe atugabirira, yebazibwe oyo atulwanirira, yebazibwe Katonda omulamu. Muli mutya, musiibyeyo mutya, mwebala emirimu gye mutuusaako engalo, mwebala abasabi, mwebala abeegayirizi, mwebale abasiibi. Ekisiibo tukimalako ku Sande. Tuli mu nnaku ezisembayo, essaala ekutta akati ku Kanani, mukulikeyo ababaddeyo olunaku olwaleero. Era zino ennaku 3 eziri mu maaso gaffe ate za byafaayo. Enkya ku Lwokutaano, ku Lwomukaaga ne ku Sande. Enjiri, essaala, byonna ebigenderako bigenda kubeera mu maanyi gaabyo ku Canaan Land. Ate nammwe abatasobola kutuukayo, abali mu kyaki yaffe etaliiko bisenge, ennaku zino 3 ezisigaddeyo olw'enkya, bw'obanga osobola tomiisinga Kanani enkya ku Lwokutaano, tomiisinga Kanani ku Lwomukaaga, mu ssaawa zennyini ze tukoleramu lankyawa, era mwe tujja okukolera Saturday. Nga Saturday wedde bwe twakikola ku baana, tomiisinga Kanani mu Sunday service. Nja kutandika nga bukyali ku Sunday, kubanga omulimu tegujja kuba mwangu, naye Mukama ajja kumpa amaanyi. So enjiri ku Sunday ejja kugwa ng'obudde bukyali, nsobole okuba nga nkwatagana n'okuba nga buli muntu yenna mulangirirako omwaka omulungi. Jjukira tetwafuna kakisa akakuŋŋaana mu Vision Night. Twalinayo saavisi ya misana wokka. Saavisi yali nnungi, naye twagamba tujja kgenda twekolamu omulimu. Abantu abandi badde basobola okutoola anointing ku olwo, bonna bajja kugitoola mpola mpola. So twanointinze olwaleero, twanointinze ennaku zonna, tugenda ku anointing enkya ku Friday, tugenda ku anointing ku Lwomukaaga, tugenda ku anointing ku Sunday. Nkutuukako ng'olina essaala gye weesabira, naye nange nenzija n'ekigambo eky'omukisa eri obulamu bwo. So njagadde egamba ebigambo ebyo nti ennaku 3 ze tusigazaayo ozeetaaga. Bw'oba olina obusobozi obutuuka, tuuka. Abali emitala w'amayanja mutegeke amafuta gammwe, mutegeke ebyokusabira byammwe, mwebale, kubanga essaala mugikwata mu ngeri yammwe. Mbaaniriza abali ku Salt FM zonna mu programu emisingi, mbaaniriza abali ku Soloti TV platform zonna, mbaaniriza abali emitala w'amayanja ku Salt Media App, mwebale kugyekuumirako, mwebale kugibunyisa. Mbaaniriza abali ku YouTube ya Salt n'abali ku Facebook ya Salt, mwebale obudde bwe muwaayo, mwebale omukwano ogwo, mwebale okwagala Katonda n'omuweereza we wangi, mwebale okwagala Katonda n'omuweereza we bujingo. Muuzizaamu amaanyi. Obujulizi bwammwe tubulisiivinga, mwongere okuweereza obujulizi, naddala nga Mukama alina by'akoledde mu nnaku zino ez'okusaba n'okusiiba. Mwongere okuweereza obujulizi, twakifuula kyangu nnyo. Osobola okugendera ddala ku WhatsApp yo n'oweereza voice note mu kafo akatali mu kerere ku 0708 0000 emirundi 5 esembyayo 3, 0708 0000 emirundi 5 esembyayo 3 ya Airtel. Yeyo kajje nnina gye tulina, era kwosobola okuyisa ebyokusabira byo n'ebirala byonna, naye okusinga okutulikodingira obujulizi mu nsi yonna mw'oli. Bw'olwawo obbuulira tofaayo,
ababuweereza bali mu mitwalo na mitwalo. Gwe kyokola sigala mu kusaba, sigala ku Soroti, Mukama akwongerenga ebirala, obudde bwonna obujulizi bwojja kubuulira. So twebaza Mukama kubanga atukoze bulungi. Ekituufu kiri nti tulina obujulizi, tulina obujulizi, tulina obujulizi. Bw'olaba abantu engeri gye bakuŋŋaanamu ku Kanani, bw'olaba abantu engeri gye bakuŋŋaanamu mu Sunday service, mu musana oba mu nkuba, waliwo ekibasindika, bwe bujulizi obuteegaanika. Bwe bujulizi obuteegaanika. Abamu ku oli ku radio basooka kugikuvumira katate bakwegattako, basooka kugamba towuliriza Soroti oba tolaba Soroti, ate kati be bawuliriza bayera be balabi bayo namba emu. So twebaza Katonda nti buli kintu kiba kyetaaga bwetaazi budde. Mukulikeeyo ababadde mu kajjaamu wiiki ekyatambula ne kajjaamu kaayo, abamu kati bakeera nnyo, abalala obudde babubaza basimbula bukyali. Buli omu alina engeri gy'abalamu jjaamu, naye wiiki y'okuzaayo abaana ebadde ya jjaamu mungi ddala. Tukitegeddeko nti waliwo abantu bangi abatannaba kuzaayo baana, nga n'ekimu ku bibaganya okuzaayo abaana tebannaba kwekakasa. COVID taabaluke ne yeeyongeramu amaanyi ne bagamba nti ate abaana babakime. Omanyi ewaffe Masaka bagamba nti eyali abojjeddwako ku musota bw'alaba omunya adduka. Waliwo ekintu kye tubuusizza amaaso nti ku mulundi guli ogwaggwa abaana baabeera ku ssomero ndowooza ennaku 5. Abazadde baawaayo ssente ne ziggwaayo. Ssente ezo amasomero agasinga obungi tegaagala nazidisikasinga. Bagamba naffe twafiirwa nammwe mufiirweko. So abantu bangi abaawaayo ssente zaabwe ezo, abaana ne baddayo okuddayo tikwali kulangirire bulungi, naye ate gavumenti teyakuwakanya, nga bamaze okukakasa nti wiiki eyo abazadde bonna basasudde ssente. Kati ate mu nnaku nga 5 ne baga nti buli muzadde akimeyo omwana. Abazadde ne bakimayo abaana mu bulumi bw'ebyenfuna. Kati speech y'Oweekitiibwa President ekyasembyeyo yayogera ku lipooti ezaamuweebwa abakulira ebyobulamu, ne bamulaga nti ono Omicron agenda akwata abantu bangi nnyo. Lipooti zibadde zoogerwako awo. N'ayongerezaako statement nti naye newankubadde ng'alangidde nti ekonomi y'eggwanga eddemu, ebitanda bye tulina mu ggwanga n'abyogera omuwendo, n'agamba singa ebitanda ebyo abalwadde banaabijjuzaako amakkati, kyayogedde kiyinza obutanywera. Kati abantu bakiwulira. Simanyi minisitule y'ebyobulamu tennaba kuddamu ku update nga abantu beeyongera kukwatibwa oba waliwo okukakkana kw'abakwatibwa n'endwadde okukakkana. Kubanga ekituufu kiri nti amasomero mangi abaana tebazzeeyo. Amasomero mangi galina abapya, abakadde tebaliiyo. Abazadde bangi bagamba naye obanga pulezidenti yagamba nti singa ebitundu 50 eby'ebitanda abantu banaabyokipayinga, ebirangiriddwa byonna biyinza okukyuka, katukiweemu omwezi. Owulira bakiwadde ebbanga ddene nnyo abazadde. So bangi abatanda bakusasula
kubanga tebannaba kufuna bukakkafu nti ddala amasomero gazeemu n'abaana banaabeerayo era banaasoma. So mu puroguramu eno ey'emisingi tuyisaamu eddoboozi era twagala okuyisaamu eddoboozi olwaleero okusaba minisitule y'ebyobulamu wabeerewo updates ezikolebwa abazadde bafune confidence abatana bakuzayo baana babazeeyo nga bwe ŋŋambye nti eyabojjebwako ku musota bw'alaba omunya adduka bamugambira eri nti gubadde munya. So pending statement eyo nti eggwanga ligguddwawo naye ate pulezidenti alumirirwa abantu singa obulwadde ebitanda ebitundu 50 ku 100 binabeera occupied bye yalangirira nga 3 mu lumu biyinza okubeera reversed. Ekyo abazadde kyeki kyabalemeseza benjogeddeko nabo kyeki kyabalemeseza okuzaayo abaana kubanga luli bazaayo abaana ne basasula ssente zaabwe nga baakatuuka ewaka ne babagamba mubakime naye ate baabakimanga tekuli ssente ze babadde bawaddeyo. Nga bwe ŋŋambye nti amasomero mangi tegaagala kudisikasinga ku ssente ezo naye nazo bambi zaabagwa mu ngalo nga bali mu injale. Abamu baasasulanga abasomesa ng'ate tuwali kusoma kugenda mu maaso zaabagwa mu ngalo ng'embeera si nnungi ne ziyitawo buyisi era ndowooza abazadde tetubeera feya bwe tuzirowoozaako mu ngeri ogamba nti zirina kye zisobola okukola kati kubanga jjukira sente ze tuwaayo ze zibeera zikola mu operations ze zikola operational costs z'amasomero ziva ku cash so si ku senengeze zaweebwayo luli. Nolwekyo abaana bazzeeyo naye abatana bakuddayo bangi ng'ekyetaagisa si kirala ye minisitule y'ebyobulamu okuvaayo ewe confidence abazadde nti abaana bwe bagenda ate abantu tebeeyongedde kulwala ate babagambe nti babakimeyo ku kasente kano ak'okwetungula. Naye njagala era okuyisawo eddoboozi okwebaza abazadde abateekenze risiki abagambye oba banaakomawo oba tebaakomewo. Pulezidenti kye yagamba nti obulwadde bwe buneeyongera bijja kukyukamu ne bagamba ekinajja kyekinajja ne barisikinga ne bateekayo ssente ne batwala n'abaana era bangi ababatutteyo mu wiiki eno bangi bakyabatwalayo. Naye singa minisitule y'ebyobulamu evaayo nebaako kyeyogera ku status eya covid engeri gyatambulamu kigenda kuliriizinga abaana abakyali ewaka. Abazadde abamu akasente bakalinawo katono naye baagala bakasasule n'obukakkafu baagala bakasasule nga bamanyi nti eggwanga terigenda kuddamu kuyita mu ekyo kye lyayitamu. So ensonga ezo zibadde enkulu okuziggusa mu puroguramu eno ey'emisingi. Wiiki eno baagituwa tewabaddewo okukwatibwa kafyu naye ate oyinza okwewunya nti singa over this weekend gavumenti evaayo neyogera ku status y'eggwanga ku bikwatana ne covid ate ne wiiki ejja ojja kulaba nga yakuzaayo baana bano abaga nti luli twaziwayo ne zifa twagala bukakafu tulyoke tusasule. Jogeddeko n'abantu nze mbeera mu bantu ng'omuntu aga nti kino kankiweeyo omwezi naye ng'ate omwezi omwana bafiiriddwa ebintu bingi. Okusoma okuli serious wiiki emu eba nnene notisi za wiikisi 2 kuba kuzikopa nga tolina nakyotegeera naye ate obatyanga mwezi mulamba. Nolwekyo era njagala okutuusa okusaba kwange eri abazadde newankubadde nga gavumenti enalangirira
akasente tulisikinge tukaweeyo kubanga omwana gw'oyagala ozzeeyo ng'omaze kakasa nga wayiseewo omwezi nikirabika tewakyabaddewo omuggalo mulala kati okakasizza omwana ye kyagenda okufeesinga kinene nnyo bo bannannyini masomero omwana bajja kumukkiriza kubanga twafuna ekizibu mu Uganda nti ebyenjigiriza n'ebyobulamu byayingirwamu okukola ssente wangi twafuna ekizibu mu Uganda nti ebyenjigiriza n'ebyobulamu byayingirwamu abasuubuzi kati omusuubuzi y'omwana ajja mutwala ne bw'oli musasulira ng'ebulayo essande ebbiri ajja mutwala akasente akatwale naye omwana tajja kuganyirwa so nga betulabye nti waliwo abasajja abalala bagumye ne batwalayo abaana mu wiiki eno kyamagezi naawe ogume wadde nga gavumenti eyinza obutabako kyeyogeddewo omwana wiiki ejja yeegatte ku banne mbeyanziza mwebale okumpuliriza ate namwe abayogedde nange era ng'ensonga zammwe mweziri luli mwalimu akasasula mu nnaku 5 nti abaana mubajjeeyo ensonga zammwe nziggusiza mukama yebazibwe njagala okuddamu okugatta we twakomye olunaku lwajjo ku misingi ennaku zino tuli mu AFCON abantu bawagidde abantu baabwe abantu basula batunula ate enkeera ku makyera ne batandikiraawo emipiira ne bagiddamu naye abakulaakulana era abaseetinga golozi zaabwe nga bwe twakikola nga 3 ne tuteekayo vision book zaffe maaso ga Mukama tebali mu bya mizannyo kinootinge abakulaakulana abaseetinga golozi zaabwe eziri mu kuteebebwa mu AFCON tezibakwatako nnyo basalawo ne bagamba tujja kugoberera gole yaffe ne basalawo ne bagamba tunabiwulira babiwulira matobotobo gundi yakubye gundi gundi yakubye gundi gundi yakubye gundi ne bagamba oh gutambula nno tebalinayo obudde bwakwonoona Katonda ng'agenza atuzibula amaaso atulaze nti omwaka si kintu kinene nnyo eri alina pulaani eri abalina pulaani emyezi 12 bagimaliriza dda bagimaze ogipulaaningira era balaba mitono kati bwe giba mitono ate tebalinamu ssaawa za kwonoona ate tebalinamu wiiki za kwonoona abalina pulaani tebalina budde bwa kwanalayizinga golo z'abalala balina budde bwa kwanalayizinga golo zaabwe gwe wootandikira okwanalayizinga okugamba nti omupiira ogwabaddemu golo emu gwandibadde gususizaamu bo baanalayizinga golo zaabwe bassebo ne bannyabo bali boolaba mu kisaawe bali mu kukola ssente era finally tiimu eneeba etuta ekikopo kya Africa Cup of Nations egenda n'omudidi n'abanaddirira bali mu benefits nga bwe twayogedde jjo nti ne ba professionals boolaba abazze ku lukalu lwa Africa bazze kwongera kwemaketinga jjo twagambye nti gwe kiki ky'omaketinga gwe kiki ky'otadde mu katale kati bano abakulaakulana abagoberera visioni zaabwe balaba golo zaabwe ze bateebye ezitanywedde kiki ekiziganye
bagenda kuteeba batya okubanga golo zaabwe zonna zinywa. Bali ku original wangi ekigambo kiri nti bali ku original. Bino ebirala byonna ebiriwo ebyamasanyu ebyaki ebyokugoberera si bye baliko ennyo, bali kubibakwatako. Nabawadde ku bujulizi mu wiiki eno gye tuva wala oteekwa okuba nga teweerabira gy'ova, kubanga omuntu erabira gy'ava tamanyi waatuuse ne gy'alaga talinaayo. Oteekwa okuba nga omanyi ekyakuleeta. Oyinza otya okuggalawo edduuka oba okusibako ebintu amangu? Actually batono abali ku ddaala ery'amaduuka abaggalawo mbwagenda ku mupiira, naye abakyayiiya obulamu ffe abeeyiiya, ffe tuggalawo emmaali, ffe tubisibako emidaala, ffe tukuŋŋaanya ebintu byaffe ebyekitembeeyi ne tubiteeka mu nsawo, ffe tugaana okujja okukuba capati ze twandikubye omupiira kubanga guli mu ssawa za capati, nga n'abamu kye beekwasa nti AFCON ejja omulundi gumu, enkya n'akola. AFCON tejja mulundi gumu, ejja kubeerawo okutuuka Yesu lw'alidda. World Cup tejja mulundi gumu, ejja kubeerawo okutuusa Yesu lw'alidda. Naye gwe olunaku lw'ofiiriddwa tolinunula wangi, olunaku lw'ofiiriddwa, obudde bw'ofiiriddwa, ebiseera by'ofiiriddwa, sente z'ofiiriddwa, ky'otakoze, goolo gy'otateebye toligiteeba. N'olwekyo kyamagezi okubeera ku mudaala gwo, okuba ekyapati zo, okola emirimu gyo gy'oteekeddwa okukola, bakubulire bubuulizi omupiira engeri gye gutambuddemu, kubanga naawe olina paati yo, olina ekisaawe ekikyo, olina goolo eyiyo. Abavubuka mwe bensinga okubuulira, tuli mu kisaawe, tuli mu kisaawe nga bwe bakyogera nti ekisaawe ky'ebyobusuubuzi. Ekonome y'eggwanga yakaggulawo, tuli mu kisaawe ky'ebyenfuna. Buli muntu anoonya engeri gy'ayinza okulikavalinga, buli muntu anoonya engeri gy'ayinza okuzzaawo ku ebyo ebyagenda emyaka ebiri egyayita. Of course eby'emyaka ebiri egyayita tebiddawo, naye mu kulwana okwo ng'olinga zzaawo biri ebyayita, w'ofunira opportunity n'oddamu n'oyimirira ku magulu go, w'ofunira opportunity emirimu gyo ne giddamu ne giyimirira, w'ofunira opportunity project zo ne ziddamu ne zitambula. Tulwana, tuli mu lutalo, tuli mu kisaawe, tuli mu kabbinkano ka byanfuna, tunoonya kubeera bulungi, tuli mu kukolerera future. Tofiirwa ssaawa za kukola kubanga eriyo omupiira, kubanga ate abo baba gulimu bakoze. Jjo nabagambye nti Ronaldo yagamba bw'ati nti omupiira tegugoberwa mu kisaawe, omupiira gugoberwa mu kaseera k'omala nga weeteekateeka. Omwaka gw'oyagala gubeere mulungi tegugenda kubeera mulungi by surprise, tegugenda kubeera mulungi out of the blue, tegugenda kubeera mulungi mu November na December. Omwaka gubeera mulungi okusinziira ku ngeri gy'ogweteeketeekedde.
so January ono tuli mu kaseera akakweteekateeka wenjogerera essande 2 zikongose ku wiiki 52 wangi wenjogerera out of 52 weeks we are concluding the second week. How prepared are you for 2022? Omuntu yanagamba nti happy new year, prosperous new year. Ebigambo ebyo birungi era bizaamu amaanyi. But are you prepared for prosperity? Weetegekedde enkulaakulana byokola byonna olaba nga biri mu layini ya nkulaakulana. Obudde bwo olaba nga buli mu layini ya nkulaakulana. Njagala n'ofune bulungi, saagala osubwe AFCON, saagala osubwe Premier League, nedda. Naye njagala okitegeere bulungi kikugweremu nti abo b'owagira bali mu kukola, bali mu kutuukiriza birooto byabwe ebya 2022. Oba ba sports officials, oba ba organizers, oba basambi ba mupiira, oba ba coach, ne TV yennyini kwolabira eri mu kukola wangi. Era gwalaba omupiira togenda gulaba nga twasasudde subscription. N'olwekyo companies ziri mu kutuukiriza goolo zaazo. Balanga ne balanga sasula mangu, teekayo sente, bw'osasula package bweti ojja kulaba emipiira bwe giti. Bali mu kukola, naawe oli mu kukola. Abamu emipiira mugirabira mu bibanda, eyo mu bibanda gye mulabira bali mu kukola, naawe oli mu kukola. Bw'ofuna akakisa nga we gugenda okusambirwa, ze zibadde essaawa ze ez'okubeera free, gulabe wangi. Bw'ofuna akakisa ng'emizannyo we gigenda okubeererawo, naawe bwe bubadde obudde bwo obw'okubeera free, laba omuzannyo. Naye bw'obanga obwo obudde bw'obadde oyina okugenda okubaako ky'okola, bwe bubanga bwe budde bw'obadde oyina okuba nga oteeka ettaffaali ku future yo, weerekereze. Obulamu kwerekereza. Future yaabo abagiweerayo saddaaka, si saddaaka ey'okusala abantu, si saddaaka ey'okusala ebisolo, si saddaaka ey'obulogo, nedda. Saddaaka ey'okwerumya, n'obaako kye weesalako ate n'obaako kye weeyongerako. N'obaako kye weesalako ate n'obaako kye weeyongerako. Obudde bwe buti okubanga oli ku Soloti TV kya bbeeyi, naye oyina bye weerekereza eri omukutu oguliko akazannyo, naye gwe okuze mu birowoozo, oyawula essaawa z'obuzannyo n'essaawa z'enkulaakulana. Okitegedde, wandibadde oli ku geemu ku ssimu yo, naye osazeewo essimu yo ogikozese okuwuliriza ebiyinza okuteeka ettaffaali ku bulamu bwo. Obudde bulinga amazzi agasula nga gatambula. Ago amazzi agaba gasuze nga gatambula ewaffe Masaka twakulira ku nzizi za midumo. Omudumo gusula gutambuza amazzi. Bajjamu n'olugero ne bagamba nti anti obuteebuuza bwe busuza amazzi nga gatambula. Naye ago agatambudde tetuyinza gasena, gaba gagenze. N'obudde bwe butyo bwe buli, bulinga amazzi g'oku mudumu, bwe gagenda gagenze.
oba okitegedde kozesa bulungi obudde lwanirira ggoolo zo ng'abalala bonna bwe balwanirira ggoolo zaabwe ekiseera kijja kutuuka anyoma ebigambo bino ng'ensi ekufunzizza obudde nga tokyasobola butaasa kati nga ne bw'ogamba mbitadde wali byonna naye nga tebakuggulirawo nzigi kubanga emyaka teweerabira jjo naggambye nti weeyongeddeko omwaka naye otwoleddwako n'omwaka. The year 2022 added 1 year on your life. You are growing older. But also the year 2022, it was a sign, a clear sign that your age has been reduced by 1 year. Your lifespan has been decreased. Omwaka tukuyingiramu nga tusanyuka. Naye ate omwaka gutweyongerako ne tufuna ekitiibwa eky'obukulu. Naye omwaka erudde eno bulooka endala bagijjako ne bagamba nti bw'aba badde ne bulooka 10 asigaza 9. So there is no time to waste. Emyaka gy'oliwo tosaana kusabiriza. Emyaka gy'oliwo tosaana kubanga otunulidde balala. Waakiri gwobere nga gw'otunuliddwa. Bayibuli egamba kya mukisa okugaba okusinga okutoola. Blessed is the hand that giveth than the one that receiveth. Omukono ogugaba guweereddwa omukisa okusinga ogufuna. Naye era oli agamba waakiri anaabeera eno gye bagabira anaabeera ku side ya receiving ends wadde awulidde ng'omukisa guli ku giving ends. N'asalawo n'agamba ajja kubeera ku side ya kufuna bufunyi. Ng'ogyeko ebiwaayirizo bye bateeka ku bantu. Munnange oyo musajja atuula awo asabiriza oyo alina fuso alina loole alina emizigo gy'abapangisa alina biki bigambo nabyo byakumalamu mazi maanyi bakozi ate byakumalamu maanyi bagabi. Oli agamba mbere ngenda muwa naye bw'abanga ate alina emizigo gy'abapangisa ate muweera ki? Okugaba kwa tteeka bw'obanga olina ky'ogabagaba naye togenda kugaba nga tolina ky'ogaba. Naye abantu abo be bawaayiriza nze nkuyita kuwaayiriza kubanga bw'oba obalondodde ddala tebalina bye baboogerako. Naye osanga omuntu nga akisimbye n'okulooka kirose era oyo atuula awo asabiriza ssente azimbye alina ne wooteeri. You are joking. Obulamu obubi teri abwagala. Bali balemala bulemazi baagala kusabiriza. Naye ssente ensabirize terina kyegasa. Mu nsi mulimu ssente za mirundi 4. Wandiika mu purogulaamu y'emisingi. Mu nsi mulimu ssente za mirundi 4. 1. Ssente enkole. Okoze n'amaanyi go. 2. Ssente ensikire. Osikidde ensikire. 3. Ssente enzibe. Ozibye bubbi. 4. Ssente ensabirize. Wandiika tukuddiremu. Mu nsi mulimu ssente za mirundi 4. Ssente enkole. Ozikoze n'amaanyi go n'ensi ekujulira. 2. Ssente ensikire. Munnange gwazaalibwa bulungi era bakuteeka mbasaasira. Si gwe wasalawo ozaalibwe bw'otyo era si gwe wabasalirawo bazaalibwe bwe batyo. Mujjukira akayimba kajjo ke twayimbye. Katonda eyabawa ye yatuma
akayimba ako si katuufu. Abantu bangi abagamba Katonda abammye naye yateekawo enkola. Noonya ojja kulaba. Konkona enzigi zijja kweggula. Matayo essula ya 7 olw'omusanvu olw'omunaana. Buli asaba aweebwa, buli anoonya alaba, buli eyeyanjula aggulirwawo olw'omusanvu olw'omunaana mu Matthew. Bw'osaba oyongerezaako okunoonya, oyongerezaako okukonkona. So toteekwa kubanga oli mu nsi ng'okukunwa bukukulumi. Katonda yabawa ye yatuma. Era abagagga ku bakyala baffe kwe beegazaanyiza, Katonda yabawa ye yatuma. Layini tulisimbemu mu maaso g'omutonzi weefudde jjaaji. Kola sente, sikira sente. Amakulu gaakyo obange wamwe olaba tewaliwo sente za kusikira, genda okole. Namba 3 eno si nnungi mu maaso g'abantu, si nnungi mu maaso ga Katonda. Basente okubba ebibonerezo byakwo bimanyiddwa mu ggulu ne ku nsi. Katonda agamba tobbanga, n'ensi naye ekubonereza ng'ogamba lwaki obba. Namba 4 kuzisabiriza. At least nsowe enkoma okumanya, manyi engeri 4 eziteeka sente mu mikono gy'abantu: okukola, okuzisikira, okuzibba n'okuzisabiriza. Naye muzina engeri 4, Katonda ali kuzina 2 zokka. Wangi muzina engeri 4, Katonda ali kuzina 2 zokka. Ali ku bakozi, ali ku basika. Kuba tuli basika bajjajjaffe Ibulayimu. Era Bayibuli egamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika. Okukola, Bayibuli egamba ataakolenga n'okulya taalyenga. Bayibuli egamba naawanga omukisa emirimu gy'emikono gyammwe. Okukola Mukama akuliko era ali naawe gw'ayagala okukola. Mwebale nnyo abaana baffe abaagenda mawanga batoba, abapatikana, abahasolinga, bahasolazi, abali mu struggle ebyaddala ebitali bya bufuzi. You are struggling to make sure that you kick out the poverty that you were born in. Okukola Mukama ali naawe. Obusika Katonda ali naawe. You are privileged. Waweebwa omukisa n'obaako by'osangawo. Gattako, totunda, tojjaawo. Mukwano gwange Honorable Geoffrey Rutaya ye yakuba oluyimba. Agamba abaana ebyobusika byonna babitunze, mutusaasireko. Lowooza ku nnaku bazadde bo gye baayitamu ebyobusika. Honorable Geoffrey Rutaya yakuba oluyimba olugamba nti omwana atunda ebyobusika agule Benzi. Omwana atunda ebyobusika agule Benzi. Azifu gwali totegeera bulungi bwa Benzi. Era n'atuwa amagezi n'agamba nti abaana mubakolera ebintu ebi, mubatwale mu masomero. Luyimba olwo lwali lulungi nnyo, wadde lwalimu okukaaba kungi. Abaana batuuze ebintu bakaabya. Honorable Geoffrey Rutaya ne mukyalawo Irene mbatumiddeko. Naye n'agamba nti abaana tubawe ebintu 2: tubawe education, tubayigiriza okutya Katonda. Tubawe education, tubayigiriza okutya Katonda. Oba oli awo bajja kulekerawo okutunda obusika bwabwe. Katonda awagira 2 byokka: okwekolera n'okusikira ebintu n'oyongerezaako.
obubbi n'okusabiriza Katonda tabiriimu. Kati omuntu asobola okugamba nti waliwo musumba engeri endala ezireeta ssente, engeri ez'ekibi ezo sizogeddeeko. Engeri ez'ekibi bano abagenda ne bayigeza ebisiyaga, abeetunda, abo sibogeddeeko. Engeri z'ekibi, ekibi kibi. The wages of sin is death. Empeera y'ekibi kufa. So gye bali abaziwenja mu ngeri y'okuba nti bapromotinga homosexuality, lesbianism, prostitution and so forth and so on. Naye njogera ku bana abana abali very obvious, abakozi, abasika, ababbi n'abasabiriza. Ng'oyagala Katonda akole naawe, abeere naawe ng'ekigambo bwe kitukyogedde. Ng'oyagala Katonda abeere naawe, kola. Ng'oyagala Katonda abeere naawe, by'osikidde, ofunye capital, ofunye entandikwa, bikubaganyeemu. Obusika bwo bukubaganyeemu. Okay? Tobba, tosabiriza. Ebibbe tebyala, ebisabirize tebina lugendo. Kyova olaba abantu betusomako mu Bayibuli ne baga nti Batimayo yatulanga ku mabbali g'ekkubo ng'asabiriza. Makka 10. Naye bwe yawulira nga Yesu yeewuya ayita, n'aga nti onsaasire. Yesu wadde baamuboggolera okusirika, yali muzibe w'amaaso ebyaddala, era ng'abantu bazimuwa naye tezina kye zimugasa. Makka 10:5-5-2. Yesu bwe yamuyita n'amubuuza nti oyagala nkukolere ki? Tiyamugamba nti ompe ssente. Yamugamba njagala ompa amaaso, njagala nzibule. Amakulu gaakyo ngende nzeekolere. So sente nsabirize tena gyekulaza. Sente enzibe mu kufera, mu kukulupya, mu kukumpanya, mu kutemula, kuteega ku makubo. Ennaku zino twafunye ekizibu eky'abavubuka abateega abantu ku Northern Bypass ne pavers, bloka ezikola mu compound. Kyemanyi n'ebiyinja ebirala babikozesa. N'akuba endabirwamu eyo maaso. Oli ali munda oba n'amwasa omutwe oba n'akubira mu mbirizi, okusooka gwavuga ofuna entiisa. Kibwatuka nnyo n'okusinga bomu, ate ne kigukira ku mutwe gwo naye nga tamanyi oba ne gwakubye ayinamu ssente. Tamanyi oba gwakubye ayinamu ssente. Ensawo esobola okubamu naye nga temuli ssente. Ensawo zibeera mu laputopu z'abantu, zibeeramu ebintu byabwe eby'oku mirimu. So teri mukadde avaayo bwe ndowooza akwate ettaffaali, akwate pevagi be emmotoka, abo baana bato abandi badde bakola. Eyo enkola bwetyo terina lugendo. Tomanyi oba emmotoka gy'okubye mulimu ab'emmundu. Mmotoka z'ennaku zino mwazirabako? Mmotoka nnamba za bulijjo naye ng'abantu abalimu bali totally armed, fully armed. Laba bw'ojja okukima emitwalo 2 oba 5 ne bakkuba essasi. So nga kyangu nnyo amaanyi ago agagenda n'onoonye bloka gy'onookubaawo ogatwale mu kirombe. Ogatwale mu kirombe. Eyo gy'ogenza okukolera si life sentence, si kyalubeerera. Tojja kubeera ng'eyo emirembe n'emirembe. Kye mbagamba nti muve mu by'amasanyu
emipiira mugirekera abateeka ogiraba gwoteeka omulaka ku kwekolera kola ng'olina ekigendererwa kola ng'olina goolo kola ng'ogamba nange eno ye goolo gye njagala okuteeba kuba amatafaali bakusange nga wena ojjudde akadongo naye ng'omanyi nti mwaka gumu oba ebiri ŋŋenda kuvaayo kisobokera ddala okubaako we weesuula mu Uganda ne weebalira mu baagenda ebweru kubanga baagenda ebweru beewa emyaka 2, 3, 4 n'akomawo ng'afunye entandikwa va mu Kampala gende Busi osomba amazzi ve Busi yagenda Embalala abamu mugana okukola kubanga ku katundu babamanyi nnyo va gye bakumanyi ogende gye batakumanyi naye beeko obwokola ng'era bw'olaba nti abantu bavudde wano ne bagenda amawanga ga Bwarabu gye batabamanyi ne bakola buli mulimo gwonna ani akumanyi naye okole okusinga okwata buloko okuba omuntu oyinza okuba taatawo oyinza okuba omuntu yenna ow'efamire naye ate mankind tuli wanu famire abaana Adamu tuli omuntu ogwo omu ngambye nti waliwo engeri nnya ng'ogyeko ziri ez'abali abali b'ebisiyaga n'abo abalala abeetunda n'abakola ki ne waliwo engeri nnya ffenna ze tumanyi nti we bw'aba afunye sente z'ayina mu ngalo ayinza oba azifunye ng'akoze ng'asise ng'abbye oba ng'asabiriza naye engeri bbiri Mukama z'awagira ayagala okole oba bw'oba wasanga balina kye baakuteerawo sikira by'osikidde bikubaganyeemu tobba tosabiriza togenda mu makubo makyamu ojja kufiirwa omwoyo gwo ate ne future tolina sigala ku solo tinkututte kalamba kankuumuzeemu ate nkuma otukose eddakiika 2-3 ezisembayo manyi oyina ky'oyize tovaawo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi mu nsenyi aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe n'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwe atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu naye Mukama atuwadde obulamu tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okujjako ennusu 10, kuddira mitwalo 10 ne gikulema okujjako omutwalo, kuddira miliyoni 1 neekulema okujjako emitwalo 10 nga kye kikututte mu geyeena kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Soul TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola.
yes kale batutereyo mala kisatu okuva ku lw'omunaana okutuuka ku lw'ekumi bayibuli egamba bweti omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze naye mwogera nti tukunyaga tutya munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika ennyumba yange eberemu emmere era munkemme nakyo bw'ayogera Mukama w'eggye obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja era ndinenya omuli ku lwammwe so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe so n'omuzabibu gwammwe tegulikunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka bw'ayogera Mukama w'eggye era amawanga gonna galibayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa bw'ayogera Mukama w'eggye ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nnyiro lw'omunaana okutuuka ku lw'ekumi Katonda ng'agamba ne lwaki mwagala okunnyaga lwaki munziba ey'oluzungu yeegambira ddala why do you rob me and you ask we rob you how and he says that through tithes and offerings n'olwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba ng'osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika ennyumba ye esobole okubeeramu emmere abooluganda ffe tukola gwa kutuusa mmere omugaati ogw'obulamu ekigambo kya Katonda ne tuliisa ensi yonna era agamba nti mukeme you test him agamba munkeme nakyo mulabe basiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwana bwe muguteeka ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana mulimu eza Mukama ze walemera kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa tewalina bbanga we gugenda kujja naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu mukisa gwennyini oguva eri Katonda n'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo owulira nga by'okola toli wekka olina Katonda n'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church ate kinyuma n'obyeggyako yensonga laki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka nga tonafuna bizibu birala zitwaleyo tuyina akawunti mu Centenary Bank tuyina akawunti mu Absa Bank Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International wonna wogenda kutabirira Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent kasitobanga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde ako ka slip ka banking kiba kiwedde akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu ky'eky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka akawunti eri namba 31 0 3 6 00 6 akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 479
341 esembyayo 0 eyo ya dola. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu dola. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 akawunti eri mu mannya ga House of Prime Ministers International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri akawunti namba 600 297 680 esembyayo 1. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank, abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka, n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo, kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo, ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu butaggwaawo. Katonda ng'atulabudde tudduka omusango ogw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga abantu bombasabidde omukisa, naffe nga sente bazitaddeyo. Taata, ennyumba yo ddala ebeeremu emmere, abantu bafune ekigambo, abantu bafune essaala, abantu baddemu amaanyi, abantu bawangule, emikono gyaffe nga giri waggulu, nga banoonya kye banoonya erudda eyo, bawangule Mukama, baddenga n'obuwanguzi, naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe, genda owangule, osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe, oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawe omukisa, Alozias Bugingo gegange, sigala ku Salt. Soul Television, Femunyo. Bikeyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako. Mukama abawe omukisa, abakatambulirako era abakatuukiriza. Nziramu okukaatiriza nti waliwo engeri nnya ezifunibwamu ensimbi abantu ne baba ne ssente mu ngalo. Engeri esooka kukola, engeri ey'okubiri kuzisikira n'ogattako, engeri ey'okusatu kuzibba. Abantu osanga bakaba nga bamufeeze bukadde na bukadde. Engeri ey'okuna kusabiriza. Engeri ziri endala n'abagambye ezo zigwira ddala mu kategole ey'ekibi eky'okuzikirira. Weewaawo na zino ennya, engeri eno ey'okusatu ey'obubbi naye egwa mu kibi kyakuzikirira, kubanga Mukama agamba tobbanga. Naye ate tewaliwo olunyiriri lw'emmanyi olugamba tosabirizanga. Naye mmanyi kimu kyokka nti omuntu asabiriza taliziweza. Omuntu asabiriza talibaako kye yeekolera. Era sirowooza nti eri omukyala asobola okufumbirwa kubanga omutegeezezza nti oli mukugu mu kusabiriza. Owulidde? Abasajja abo ababeera ku makubo abasabiriza balina abakyala, naye abakyala tebeeraga. Si kya kitiibwa. Abakyala be bantu be muyina okuyiga. Baagala abantu abakozi, baagala abantu abanyiikivu, baagala abantu ababaagala, baagala abantu abagabirira, ng'osobola omuwa obugabirizi. Kati n'okukola nakwo kuvaalinga. Tebaagala buli mukozi. Tosobola muga nti nkwere wali bampumuza wali Kampala Road n'ensabiriza, n'ogamba aneevaamu ayogere nti no yakuzaalira abaana. Era nababulirako ku njiri njagiddamuuko mu guno omwaka Mukama nkampadde ekisa. Abasajja tetwetaaga kwekolako.
Handsomeness. The Lord revealed it to me that for you to be handsome, you must have something in your hand. For a man to be handsome, must have something in his hand. A hand with some dollars, with something. Then you join the words. Then you are handsome. So sikwekolako bisige, sikwemyusa, abasajja bangi bakwata mu kizigo. Abakazi tebali interested mu basajja bakwata mu bizigo. Bali interested mu basajja bakwata mu sente. Wangi bali interested mu basajja bakwata mu sente. Ate ng'ozigaba oteekwa okuba nga akasente ako okagaba ng'ogyeko ebirala bye tukolerera naye tukolerera bakyala baffe. Abaana bwe bajja n'okolera omukyala n'abaana. So fe tetwetaaga na kukola figa. Era abakazi abategeera balekawo ba 6 paaka ne banoonya ba 1 paaka. Nkidemu. Abakyala abategeera balekawo ba 6 paaka ne bagenda ne ba 1 paaka. 6 paaka mugitegedde. Eri gye mweragirako n'ofunya olubuto luteekawo bubuloka 6. Akulekawo n'agenda n'oba buloka emu. Buloka emu nga yeegasa. Mulengere n'agandi yes 1 paaka naye ateekwa okubanga alina akasente. Waka asigadde tebamwetaaga nnyo. Beetaaga wano. Alonzi bugingo gegange ekola sente fa kugorozo. Misingi gikomyawo sigala ku Soul. Soul Television, Femunyo.